ku Ugandan lifestyle amanya zisigawa mulishi mwabale kulaba kosa no kugoberera intekateka zona zitubira tubateredde. Okay. UCC ayabayo negamba nti problems zonna ezikola olugambo zina kutandika okuvyadala kusawa nya okutukyadala kusawa 11 ezokumacha. Yes, era kineno ATV ezenjawulo ezikola olugambo zasobodde okubanga zikiteeka mu nkola. Wali yali mwalabi uncut yavudde kusawa emu nedakika na mutano negenda kusawa nya ezekiro. Yes. Ate waneno program roundabout ekolerwa omwami Jackster kusano mchara Tasha Abi nayo bajijeo ne bagamba ebadde ezanya kusawa 10 mpaka 11 ezo regulo yo bajitadde kusawa mukaga ezo kumacha tuba tuyingide mu lunaku lala kumpi. Yes, bano basobadde okubanga babiteeka mu nkola kubanga munnange UCC bogana okugondera amateeka gaayo ebe sobolo kunyiga bunyize eri switch novako kati nonno mu malala muwala wa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni amanyikiddwa nga Angela Kakishozi yasobodde okubanga yanjula mutabani wa Lieutenant General Henry Tumukunde mukolo gwabadde side zaawe eryantonde omutabani ono amanyikiddwako nga Amanya Tumukunde gwasobodde okubanga bayanjula era gwabaddeko abagenyi bangi nnyo ab'ebitiibwa okwabadde baganda b'omukulembeze w'eggwanga Shadrick Nzaire oba Nzaire Kosane Michael Nwagira abangi mumanyi nga Toyota yawa Jose Chameleon emmotoka ya Range Rover. Yes, omukolo ogwo gwabadde side zeeyo era mbutuufu kati maneno soon bagenda kufuuka muntu omu era babeere abafumbo abatukuvu. Yes. Awo nga tuvuddewo ne tugendako ku nsonga omwami amanyikiddwa nga Maximum Okero Ochan yasobodde okubanga mwattu anaab'ensonyi n'asobya ku muwala wa myaka 14 jokka ejobukulu nonno ono abadde akolera ku police ye Amorata police station eno nga mbutuufu yasinzidde n'agamba waliwo akaana kendaba lwaki sibaako nange byenfunayo. Wanonono abatuuze we beekyangidde ne bagamba tekisoboka twagala omwami ono akwatibwe atasobola okubanga avunaanibwa. Kati nonno RDC omupya ow'ekitundu ekyamanyikiddwa nga George William Wopua ono yasobodde okubanga alagira DPC amanyikiddwa nga Chepsiko n'amugamba omanyi njagala omwami oyo mumuleete munoonyereze ekituufu lwaki yeyisa bw'atyo. Abatuuze abeegatiddwako MP weeyo Ekyoga South amanyikiddwa nga Okot Junior ne bagamba twagala mukakase nti omwami oyo Okero akwatibwa. Tetwagala mutugambe bugambe nti yakwatiddwa nga tewali bukakafu na bujulizi. Mumutulage nti nno yakwatiddwa olwo tulyoke tukakkane emitima. Nonno omwami ono yakolaganye n'owa bodaboda. Owa bodaboda yabadde amanyi bana abaana ate nga n'abaana bamumanyi. Yes, kati omuwala myaka 14 yamututte ne mukulu we n'abagamba musooke mubeeko we mujja era balina we baatuuse. Mukutuukawo ono omukulu ne bamugamba gwe toyingira leka ono y'abayingira ono ne bamugamba sigala weebweru. Omwana ono myaka 14 bwe yayingidde munda amaaso yagakubye ku afando Okero n'agamba ye Okero nonno kyewuunyisa yabadde akutte akasiddi mu ngalo. Weŋŋamba akasiddi kyemanyi mukategedde wanonnonno we yasobodde okubanga ajjayo n'ag'omubuto n'asobola okubanga asobya kuno omwana ekikolwa abatuuze kye bataasiimye kye bataasanyukidde ne bagamba omuntu olw'okuba oyina emmundu ng'oyina n'ebitiibwa kitegeeza kusobya ku baana b'abantu. ASP Okero Ochan kati gwe gakyamyuse naye mubutuufu ne weebuuza mwana myaka 14 kikyoba ogenda ofunamu. Genda buli abakazi bangi nnyo ku nguudo n'abakulu osobola okwanayo omu wakkiriza n'ofuna ky'oyagala naye okusinga okweweebuula
Kati ono nono omwana bino bino bina okubye mutusako baba dao mu amirimiri wadi ya sobado okubanga asobeza kono omwana omuto lusha genda kuatu ukiriza manya neenga mamanyi omusirikale oyo Okello Ochan doza mwamutegedde kuba kati ge maulida galiyo saidizeyo kale tujja kongera update ya kubisingawo nze siga wa mulishidi.